Abatolosi baaguddemu ensasage ekiri mu Saudi Arabia, bannange nze simanyi nakumanya. Obadde okimanyi nti nno kati basamba kajji ku kajji? Obadde okimanyi nti ennaku zino eno abasirikale nabo batambulira mu takisi, bavudde ku mulimu gw'okukwata emmundu kati beekutte omulimu gwa takisi, era nga bw'oyita ayagala okutolosa be bajja instead of a driver. Mugenda kuwulira ku miranga gy'abana Uganda, mugenda kuwulira ku miranga gy'abaana bwe bakaaba anti ennaku zino eno simanyi nange kigenda mu maaso. Nabaleetera ku mboozi ya muganda waffe gwe bagamba nti nno baamukutte n'enjaga. Abasinga ku mmwe mwalowooza bintu bya lusaago, naye kati gye bigenda oba gye bigenda okuggweera Katonda y'amanyiiyo. Tugenda kubeera mu kkomera, tugenda kuteebwa kalabba, tugenda kugendako emisango egy'enjawulo, bagenda kudipootinga abantu, bagenda kubaaninga abantu. Yenze Adita, subscribing ku YouTube channel eno, buli we weetaaga obutambi obuli educational nga buno, obuli motivational nga buno, obuli inspirational nga buno, obucounseling nga buno, olina kubusanga wano ng'osubscribe nze, okwate ku kade nga buli video gye nteekayo ekutuukako bulungi nnyo. Comment nga tumanye endowooza yo, olowooza ki ku butambi nga buno? Bw'amakulu oba si bw'amakulu? Obusanga nga bw'amakulu, osobola okubwongerayo, osobola okukomentinga nga gwe memba, naawe n'otubuulira experience yo according ebintu nga w'obiraba, eyo gy'okolera, gy'oli, gy'osinziira okulaba obutambi nga buno. Bwe kuba nga gwe mulundi gwo gwe gusoose okulaba ku butambi bwange, nkwegayiridde tovaawo buvi. Leka ng'olayika nze, leka ng'ompaddeyo omutima ng'akasiimo, ate era osubscribinge. Bw'oba obadde tonaba subscribinge, yasubscribinge dda, okola ky'amaanyi era tojjanga okunsaba Mukama akuwe ky'osinga okwagala. Katugendeko mu katambi k'omuna Uganda eyeekanze ku kino ekigenda maaso, ate era tukomewo. Edi eno etuuke ku buli mutolosi, kubanga bannange ate kino ekyabaluseewo kikambwe mu Saudi Arabia. Nze nasoose kuwulira mbu balina omuwala gwe baakutte n'omunnyo Smike Loves mbu agenda ku kalaba. Nze ng'ebintu mbiyita bya mawenuwenu, mbiyita bya justi. Subuhanallah, olwaleero luno mwana muwala akiguddeko, afunye omulimu, atuula mu motoka driver amutwala ku mulimu. Bannange, bannaaya, ebizibu tebimanyi nyumba mbi. Omuwala abadde agenda ku mulimu songa driver alina enjaga y'omunnyo mu motoka. Kati babadde bagenda ne bagwa ku poliisi. Poliisi okukebera bw'eti negwa ku eyo enjaga y'omunnyo, babakutte bonna, bali mabega wa mitayimbwa kati ssaawa zino gye batemeza. Ne bannaye bamama biyumba ne ba driver ssente bwe ziba zibuze Saudi Arabia, tugume tudde ewaka. Okusinga bwe mugenda okusibya abaana mu bintu by'ekisiru bwe bityo. Kati gw'otuula mu motoka tokimanyi nti mulimu n'ebyamaguzi byonna byonna, ng'ogenda osibwa obulamu bwo bwonna. Mbusimanyi ebintu biri bisatu: okusibwa obulamu bwonna, okuteeka ku kalaba, n'okukutemera omutemwa gwa ssente. Naye olowooza ssente ziba mmekeezi era oba onooziggyawa? Buli omu waali akumye munne naye nze amatako gambugumya. Badia, nze n'ekiwaluko kimpiseemu we njogerera sibitegeera, kuba banango batumanyi kiri mu motoka. So n'olwekyo tambuza vidiyo etuukeko ne ku munno. Naye bagambye nti ebintu bino biri nnyo mu badriver bana Kenya, Banigeria, kale nti no biri mu mawanga agamalala nti Abanayuganda badriver bana Uganda nti bo tebanagitandika eyo bizinesi, naye bamama biyumba Abanayuganda bagikola ku lw'ensonga balinamu abasajja mu mawanga ag'enjawulo. So n'olwekyo tubeere beegendereza. Naye bannange, zino ssente ndizinyumisa n'omuzzukulu kube abawala abatolosi mututeeka ku pressure. Teri kintu kyeraliikiriza wano mu Saudi Arabia nga kuvuga mwana muwala eyatoloka oba omutolosi. Ho, akubira essimu n'agamba, Ahmed, jangu ntwale ku mulimu mu kiyumba nkole. Omutima ne gukuwa bwe ddu. Olw'otidde n'ogamba oba nnaamutuusa, obusikale tebundabi. Jjukira bakwata bakuza Uganda. Oddamu amagezi ng'omaze mmutuusa ku kiyumba gy'agenda kukola. Naye akubira essimu agambe, Ahmed, badde nkusaba ogende ku dduuka ondeetereyo oba sabbuuni kino kino ne kino. Ezo z'olaba ng'alidde ez'obwereere, anti mu mmotoka taliimu, ogirimu bw'omu. Bawala mmwe, mwotosuza emitima gikukunadde. Bwedde, deddere, dedde.
tugenda bongeza sente kugenda bugenzi nusu bibiri okudda bibiri biebina bwebito webitandika boyogera ku nsonga za abatolosi abatolosi baba tebagala kuuliriza bavayo ne bakola ensasage ne babeera awo nga bayomba ne bavuma abantu ne batandika okulwana ne batatwala budde bwakuuliriza ne batatwala budde bugamba ono ayogedde ku nsonga eno naye ntuufu ginoonyerezeeko lwa nsonga oyina essimu you people you have smartphones zikimala smartphones eba computer a small computer that you can use for anything kukolerako sente kugogolinga kusomerako kusindikira abantu message kukubirako anything you want as long as nga kirimu ebintu bya computer ebintu bya software esimu esobolo kimala wali wetu bagambira inga tonda bakwegatta kwabo abayomba lwaki oyogera va ku batolosi tobogerako omanyiki era fa batolosi batimu biyumba batimu bamama win batimu bino tula wansi olowoze kola research noonyereza amawulire gabeerako updates baziteekayo nabagamba nti nno ensi zino zirina apps kweziteeka amawulire gaazo nga bw'olaba nti ffe e Uganda tuyina Bukedde TV live stream tuyina NTV live stream tuyina apps nyingi nnyo ku Facebook kweziri nga bo baateekawo gundi yaabwe akawunti yaabwe kweri peji yaabwe kweri kwe bateeka updates nazine siwezidi Saudi Arabia leo weli eina app ezenja ulo ku Google kwezili ku YouTube kwezili ku Instagram kwezili ku Snapchat kwezili kwebateka buligulire eri fuluma bit domestic work news labor updates byonna ebikwatagana ku kintu ekigenda mu maaso babiteka yo somako oleme kwejjusa somako oleme kugendera mu lusuubo lwa kuvuma naye obeerenga otegedde amazima ebintu ebigenda mu maaso ennaku zino si birungi kati kigenda kubeeri ggwe either okwegendereza okumanya entambulayo n'ebintu nto ebirala wabula ng'ate ngenda batwalako mu katambi ka muganda waffe eyagezezaako okutoloka kamera n'emukwata bulungi nnyo naki ekigenda maaso era nga wetwogerera ono anoonyezebwa katugenda ku mukatambi ke katono ate tukomewo tujje n'amawulire ga Love Mercy. Ebyo nno nga bivuddewo katugendeko ewa Love Mercy for Macadama bwe yateekinze another serious and in action bwe yakutte mwana mulenzi munne mukoze munne mukunja atasera n'amukwata n'amukuba ekkomera ono nno nga amulanga ebintu bino wammanga omuli okumuvuma okumuwemulamuwemula omuli okujja ku dduuka lye n'akolerayo ensasage omuli okumukuba omuli okukuba customer yali azze okugula ebintu okumubbako sente n'okubba amasimu kati nno Love Mercy ono munnanga omusango agutute okubanga guli serious bwatyo bwe yagenze ku poliisi n'aggulawo omusango ne bakwata mukunja atasera era bwetwogerera ennaku nga bbiri eziyise emabega mukunja atasera patrol number ejjudde abaamagye bajja ne babeera nga bamusalako mu makage bwatyo ne bamukwata n'omuntu gwe yali naye ne babeera nga bamugalira omusango guno eno gugenda ttandika mu kkooti ababeere nga bawoza tulabe kye kigenda maaso mu kujja guna musinga tegumusinge kye kigenda okukolebwa maselavu yeetaaga kuyiririra oba ki wabula mmwe mwenna abaaliwo ku nsonga zino eno nga zitandika mmwe mugenda okutubuulira Love Mercy ekintu kyakola kituufu oba si kituufu mukunja kituufu yakuba Love Mercy oba teyamukuba ki ekigenda mu maaso gw'olowooza ani ali emabega wa Love Mercy okubanga atandika emizeeze nga gino eno gw'olowooza ki ekigenda maaso katugendeko mu butambi Love Mercy nga ayina tugamba ate era tubere nga tukomawo tufundikire vidiyo eno so si gwe togenda kuveeri oyingirira imagine business yange n'onzibako esent n'onziba esimu n'oteekako n'okukuba client gwe wasangamu are you stupid gwe ne wayita nti oli w'amaanyi nnyo
Ntera gwe Uganda ekutyoli mubanda kati njagala tugasimbagane mu court wapata. Kubanga sikwagala ku police nkwagala mu court. File already mazo kutuka mu court. Kati mulekerawo kumanyiranga abantu boji. Tuli bato, tuli banda bato wano mu Uganda, ekyo kubiri. Fe tuli basingwa maso kubeza wabula mu bwafe n'abanda bafe. Nse jemvudwa kukola ka business kango fugutukeri ojoka linyirire ojiwe biziko ojiwe everything eh bamikwano sinza abagano kukola na chibagamba nemba gamba fena tuvuma vuma nengo ina woje chukumi inikasi singa baba kukute todda kutiki toko kusabirizo berengo ina yaka kade ko yes ndi muto siri mukadde myaka 8 wengambo omuntu omuto ava ku miaka 18 kutuka ku miaka 3-5 sina bagawe zamba nchali muto nyine mikono nyina magula gasobola kukola ochuulide ebyo bye bivudde ewa love mase munange love mase ekintu bwato bwa yakikoze era bwato bwayatandise ekintu kye omwaka bwato bwayagala ogumala ku ngakoze entalo ngakoze abantu abalabe abanje tujukire nti love mase ono yomu ku bantu abasoka okuvaayo ne balimirira omulenzi ono ne balimirira omulenzi ono twogera ku mukunja atasira namwogera ke ebigambo bingi nnyo omuli okwebaka kubawala omuli n'ebintu ntu bingi nnyo love mase ono yaliko mukwano gwa mukunja atasera era nga omukwano gubayisa mukati mukamu era nga mukunja atasera yakola kyamanyi nnyo okwongera ku love mase eddala okumuwa popularity beat nti ono love mase yali yakaddayo e Uganda ne bakola n'oluyimba ndowooza ebintu ebyo mwabiraba ne bakola stunts zaabwe ez'enjawulo naye essaawa zino weebalabe neebalabe lwa nsonga waliwo ebitagenda bulungi abantu abamu bagamba love mase yali yeegwanyiza mukunja atasera era nga yagala mukunja atasera yeggyeko shiba abeere nga ayingizaawo ye ekintu ekyagaana okukola lwa nsonga nti mukunja atasera was looking for talent omuntu gw'asobola okukola naye ssente wabula si omuntu w'okwebaka naye n'okuzannya naye ekyo n'ekirema love mase azze yeekolaakola ebintu bingi nnyo omuli okweyambulira ku intaneti omuli okuwemula okuvuma abantu okutyoboola ebitiibwa by'abantu ABCD ETC wabula n'asurvivinga wo n'agenda untouched nze kinneewuunyisa okuba nti olunaku olwaleero ate is the same person behind okusibisa omuntu azze n'ayombamuko naye katono nga bafunyemu some misunderstandings ngaabe emikwano ate tujjukire akatambi kaakwatibwa bulungi nnyo mukunja atasera ng'ali ku dduuka erya love mase nga bafunyemu oluyombo olumugamba toyingirira nze nange sijja kuba nga nkuyingirira wabula kyetwomunya love mase obusungu yabujeewa ate okupaatiika emisango teekako n'okuwaayiriza munne nti yamukuba n'amuwaayiriza nti yamubba ssente n'amuwaayiriza nti yamubba essimu n'amuwaayiriza nti yakuba kasitoma gw'olowooza ani ali emabega w'okupika love mase ye love mase bino byatandise anaamalako nze naawe katwesange mu comment section yenze shila adita imbagala nnyo mukama bankumi.